wali tuli mu kukaaba okutagambika abasajja abagagga bongeza sente mu bumenyi bw'amateeka batutulugunya bubiri batuyisa bubi nga bapangisa batujjako sente z'amasanyalaze emitwalo 75,95 bataddewo obukiiko gundi bw'anaavaayo ng'awolereza abasuubuzi tumukube. Problem evaawa lwaki buli mwaka tulaba abasuubuzi nga beongerera ddala sebengerera mu kifo ky'okweyagalira mu buweereza bwabwe n'omulimu gwabwe. Mu bantu be mwawandiikira ebbaluwa mwe mwali ne Road Mayor Erias Lukwago. Yes. Era noga nti naye teyaddamu. Naye teyatuddamu ku nsonga eno. Olutalo luno tulabye nga Erias Lukwago abadde aluvaayo nnyo okululwana. Tugambe nti alwanisa ngalo zitaliiko njala. Tumwebaza Road Mayor olw'okuba avuddeyo n'alubaamu. Ne mu bbaluwa gye twamuwandiikira koyo kojja nga bawankima sobola muwaayiriza. Teyatuddamu neegi. Yerabira. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 827. Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Ku Alive kwetuli nga bulijjo amanya bampita Rimasam oba osobola okumpita Mechanic Rabongo weewaawo mukama abukeesezza oyo gwe neesiimisa naawe nkusaba omwesiimise lwaki eyateekateeka amateeka 10 agaze gatukulembera mu mbeera zonna embi n'ennungi paka wano wetuli oyo eyakola ensozi ng'ezimu zivaamu omuliro ate ng'ezimu zikulukuta ayisi kale weewuunye eyatonda ebyennyanja nga biba wansi mu nnyanja kyokka ate nebissa ekitenkanika nga gwe omuntu we bakuteekayo eddakiika 3 bajjayo mulambo. Ffe baani abamukasuka ewala ng'ayimbisa obunyonyi ennyimba ze tutamanyi kye zitegeeza naye nga tubulumbagana tubuulire nga buyimba olwo nno tuwummule. Oyo yatonda abamu nga bawanvu abalala nga bampi yeddunda lugaba era yafa n'azuukira ng'amaze emagombe ennaku 3 zokka n'ayingira mu byafaayo by'ensi nti sitaani yamuyuuzayuuza yamulabako naye teyasobola mukwatira magombe bw'atyo n'ajja ekisa ekyo n'akiteeka ne ku Laazaalo naye n'amuwa obulamu. Weewaawo bakama bange abantu mano ya Bongo Charity Foundation kitegeeza ki obwana bwe tujja ku nguudo obusukka 16 bubeerawo na art. Ati ono gwe tukuba yabubeezaawo tetulina soosi ndala twajja n'enjiri ey'omwana wa Nnambi okuyamba omwana wa Nnambi okubeerawo. Tetwajja kusabiriza bazungu kubalombera nedda ogwo omulembe twagusangawo gwe twajja okudibya. Kitegeeza ki ati gwe tukuba buli bw'omugula bw'oleeta ekifaananyi ne tukusiiga ekifaananyi wansi kya mukaddewo kya mwanawo kya mukyalawo akasente akakavaayo katuyamba okuddukanya foundation. Twagala tuve mu kampeyini eno oba tuwummule ng'omwana wa Kintu ekitiibwa kye kimuzzeeko omuddugavu talina kubeerawo na kusaba omuddugavu talina kubeerawo na kulifaalinga muddugavu munne eri muzungu omuzungu te kyovala n'emize egikyasinza obugisaase wano kubanga ffe tulowooza nti tuli mabega nnyo era tulowooza nti Katonda w'abazungu si Katonda waffe twajja bimenyawo gula ati waffe otuyambeko tuyimizeewo foundation eno. Weewaawo Village Basket yayingiddewo dda gwalina ekintu kyonna ekikadde oyina suukanka gy'otakozesa oyina ngato gy'otakozesa oyina sepiti gy'otakozesa bulangiti byonna alaba Bongo Charity Foundation egenda kutuukako ebijjeko tubitwale mbantu ababyetaaga tubatuukirira nosanga oli nga abasawo baamukebera nga yalwala amawuggwe naye nga lwabuteebikka nosanga oli bambi nga yandiyagadde okwogereza omugole naye ng'engatto yamulemesa okuwasa nga yolekedde kuyingira bisiyaga. So ffe twagamba nti nedda omuzimu ogwokya engoye ogwokya ebintu bye tutakozesa twagala tugumenye tukubire simu tubifune engoye t-shirt mataayi buli kimu mmenye kindeke ki tubitwale mbannaffe we tutuukirira olwo tubawo obulamu obupya. Komyo ne president bwe njogera erinnya president nange neekanga
olukiiko lummeze naye kaŋŋume kuba nze nno nalayira kuweereza atudde anekanekanye mawaiti era bw'omulaba olabira ddala omuntu omutegeke naye simanyi oba kyalabika kungulu ne munda bwakyo nze nzikiriza nti essaawa gy'ayambadde bwe njijjako ne njitunda ebirooto byange bituukirira egula emmotoka yange ennamba awunya bulungi ali fresh ekitenkanika era ddala bw'omutundira kungulu olabira ddala president awedde emirimu abamubuguliza tubalese ku gate n'abawandiika ebintu bye buli kadde wansi tulaba obutawo buyitiŋŋana owayiwandiika kano akuba muwandolinge bwoti mu nnaku ey'ekitalo wenjagala okusinziira mutegeeze nti olwaleero si byassanyu wadde nga ntandise nakulaba bintu bya kungulu ne mukungiriza ku lw'eyo ekyo kyali kubanga ekyo kyali naye ate omutima gwange gukaaba amazzi gabamalawo emiranga emisolo n'ebintu ebirala bannaffe bangi abeeyiyo obugatto ne bakyali bange batunda bugatto gabututte myaka gyonna gyamazeeko takinogeranga ddagala tebakinogeranga ddagala buli kadde batusuubiza nti bijja kutereera binaatereera ddi nga bakazi baffe batunubako abaana tebasoma ne bakadde baffe batuyita dde ebyana kubanga tetukyasobola kubayamba pulezidenti buuza ku bantu tweyongereyo abatulaba mwenna basebo ne bannyabo abantu ba Katonda ku buli mutenderwa gwe muliko mwasiibye mutya mwebala obuweereza nsaasira nnyo bagadde baffe abakyala n'abaami abakoseddwa ffenna twakosedde enjega ey'ebintu byaffe ng'abasuubuzi nti byonna byatokomose ne biggwawo ku lutabalimbye erinnya yenze John Kabanda ndi chairman wa New Generation Traders Association Uganda ekibiina ekyo kitwala abasuubuzi ab'omulembe guno oguliko kyekintwala ku umbrella body tugatta mu busuubuzi bwaffe mu ggwanga lyonna ekya Federation of Uganda Traders Association zifuta umbrella body tugatta era nga yenze president ndi musanyufu okubeerako wano mwebale nnyo mwebalire ddala okutukyaza n'okutegeera nti ddala naffe abantu abawansi eyo gye tuli tulina kye twongera ku ggwanga lyaffe tusanyuka olw'okuba buli lwonsulirayo omwoyo n'ojja n'onkyaza wano ne twogera ebituluma bituuka direct kwabo abavunaanyizibwa era ebimu bikolwako mwebale nnyo mwebalire ddala president wetaba mputtu wakati w'abantu b'okulembera nabo yandiba emputtu waggulu awo reportinga problem evaawa lwaki buli mwaka tulaba abasuubuzi nga beongerera ddala sebengerera mufo kyokweyagalira mu buweereza bwabwe n'omulimu gwabwe naye ate mmwe ababatwala oba kale gy'oloopa ne musigala ng'ate ebyammwe bitambula bolo bambi ababeezaawo ikonomi y'eggwanga nga bayita mu gifujjirira omusolo omuyitirivu ne bafuuka abaddu. Nkwebaza nnyo mukama wange olw'okuba otutegedde bulungi nti ffe ng'abasuubuzi ddala tukontributinga kinene nnyo ku ikonomi y'eggwanga lino ne ku budget tukontributinga kinene ddala era nga yefe abasigalawo abasasula omusolo kati oguli direct nti ndeeta container wano nensasula direct tax nensasula license nensasula buli kimu kyonna kyonna nga tebalwanye nange wabula ne baŋŋamba olina kusasula zino nempaayo buwi sente. Mukama wange obusuubuzi busebengerera nga bw'oyogedde buli lunaku na buli olukedde naye ensonga kweva okubanga obusuubuzi busebengerera tetuweebwa kitiibwa. Omulimu gwaffe ogw'ebyobusuubuzi teguweebwa kitiibwa nelwankubadde yeffe tusasula essente ezo eziyimirizaawo bannaggwano eziyimirizaawo abasajja n'abakazi ab'amaanyi mu ggwanga Uganda naye omulimu gwaffe baguyisaamu nnyo amaaso oba tukitwale nti olw'okuba abagulimu tebaasoma nnyo oba tukitwale olw'okuba omuntu bw'abeera omusuubuzi tawa nnyo budde kugoberera politics n'ezo official offices ezitulwamu bannaggwano. Mukama wange nze nsuubira nti kyekyo kubanga tetuweebwako ddala kitiibwa kati bw'otunuulira enjega eyagudde ebintu by'abantu ebye billions and billions of money ebyatokomose twawandiika dde ebbaluwa nga tetunnaba nakulowoozebwako nti omwalo ogwo gunaazimbibwa ne batugamba omwala abaguvunaanyizibwako ye World Bank era bwe tuwandiikira Bank of Uganda ejja kutuwuliriza nakyo kyawa twakikola
era mukama wange nsaba bwe munabanga musobodde okutuwaayo omukisa omulala ngenda kujja wano n'ebipapula byonna bye twawandiika nga tuwandiikira minisitule ya Kampala ekulembera Hajati Misa Kabanda, ne tuwandiikira Idi wa Kampala, ne tuwandiikira Lord Mayor w'ekibuga Kampala, ne tuwandiikira Minister of Finance, ne tuwandiikira World Bank and Bank of Uganda, ne tuwandiikira Oweekitiibwa President, ne tuwandiikira buli avunaanyizibwa amabaluwa tugalina. Ekyomukisa omulungi nabo baatuddamu naye ne batuddamu nga bali contradictive nga bali ddala kino nga bakyesamula kye twali tubategeeza nga tubagamba nti guba gugenda kuzimbibwa at least wabeewo enteekateeka esooka okukolebwa abasuubuzi bano baleke kukosebwa bwe kati. Naye nze gwolaba wano maziga ge gali mu kunnyunguka kubanga abakazi n'abasajja abakaaba amaziga obugagga bwabwe bwatokomose ne bugwawo. Tuli mu maziga tukaaba emisana n'ekiro, tuli mu kusoberwa buli wamu. Nosanga sawa zino nti abakulembeze okuva ku mitendera egy'enjawulo twali badde ffenna nga tuli ku kintu kimu. Buti abantu bano bwe bagenda okuliyirirwa kyekyokka nga situnnaba kutunuulira hamu, tetunotunuulira gavumenti, tetunatunuulira Lord Mayor biki yayogera, tetunatunuulira Idi w'ekibuga Kampala, tetunatunuulira Hajati Misa Kabanda Minister. Tuyina ffenna kubeera ku uniform reason age omusuubuzi ono abadde akozesa ssente za banka, abadde akozesa ssente za manerenda, eyewola ebintu ew'omuchina, eyewola ebintu ewa manufacturer, eyaleeta ebintu by'omusajja n'agenda n'abireeta wano nga tawaddeeyo ssente okubijja ku William Street, eyewola ng'asinzeeyo bijja bya jjajjaawe, eyatunda akabanja ka nnyina oba akakitaawe, eyava e Masaka nga bamugambye neiba yeewoze mu ssako n'amuwa ssente ajjasuubuze, essente zazizizaawo atya asigale ng'akyafuna ekyokulya n'okunywa. Ffenna twali badde tulina uniform reason emu nga kye tutunuulidde bwe tuti tuleke kuwoza ate drainage, ate Drake Lubega yaŋŋamba bw'ati, ate Ayimisi Kigunu naye yayogera bw'ati. Ebyo byonna essaawa eno twali badde twabitadde dde ebbali nga tunuulidde ekintu kimu, omusuubuzi ayinza atya okuzzaawo capital addemu akole nawwa wagenda okukolera. Then enteekateeka olwedde yazze tewali buzibu. Abadde akolera awo obutaddamu kukosebwa agenda kubeera atya? Ne bwe tunaatunuulira buli muntu yenna naavaayo n'ayogera kino bataddewo obukiiko gundi bw'anaavaayo ng'awolereza abasuubuzi tumukube eno. Bannange enkya kigenda kutuukako ennaku gye tuyira ng'abakulembeze abatuufu abali ku mulamwa mpitirivu, kubanga abasajja n'abakazi batukubira nga bakaaba. Nze sirabangakoyo kintu kikwasa nnaku ng'omusajja omukulu okufuluma eri omusajja nakkubira essimu n'akaaba ngali myaka gya kitaawo, naga mwana wange nkole ntya? Owulira naawe kennyini amaziga ne gakuyunguka nga tolina kyakugamba bantu. Yensonga lwaki nze nkugamba nti oba kufa oba kuwona tugenda kulwana bwezizingirire tulabe nga basuubuzi abo basasulwa, kubanga tuli mu gavumenti yaffe gye tubadde tugondera ebbanga lyonna tusasula bulungi emisolo, ne bateekawo ssente z'ebigwa bitalaze nga tuziraba, tetugambangako nti batuliyirire. Tuli abe covid yazze tusasudde ssente za covid nga amaduuka tetugakoleddeemu. Ebyo byonna tubitadde wali. Tuli mu kukaaba okutagambika katubadde tuli musezi tutugamba abasajja abagagga bongeza ssente mu bumenyi bw'amateeka, batutulugunya bubiri batuyisa bubi nga abapangisa, batujjako ssente z'amasannyalaze 75,995, omusolo gwa kiro n'ebintu ebirala bingi nnyo, okubeera mu kibuga ekiwunya kasasiro ne mumusasula emirundi ena n'ebirala. Ate nekino wekijjidde kati mu mbeera efaanana bwetu toyinza kutuula nga taata oyina okuyiwawo omubiri atisi omwana agambe nti taata wange baamutta naye baamuttira ku mulimo nga nnoonyeza ekyokola ki ekyokulya. Kiriza obagaana amazima gajja kuvaayo. Tuyina two types of education, tuyina formal ne informal. Jajja wange gwe sitalabako baŋŋamba nti yali musiizi wa bifaananyi era bye yasoma teyagenda musomero kubisoma wabula yabisomera waka. So tukoye kulira amaloboozi nga gano tebasoma teyasoma baali tebasoma. Gwe mwana wa Katonda amera amalala n'osalirawo mu nsobi ne mu malala amayitirivu effutwano okweyagaliza okulowooza ku lubuto lwo. Njagala okukujjukiza nti olulimi oluzungute si lutegeeza amagezi. Ndowooza bannaffe abamu bakkakkanyizibwa olw'okuba bambi tebamanyi kulukozesa, naye era ndi wano okukujjukiza nti eyo kirimi ekikwewaza kyava eri bantu abava mu nsi ezajjula obunnyogovu n'omusana ne kijja wano kifuga obumbula.
olulimi lwange Luganda nga naye bw'olina olugwala olucope n'olulala ndweyagaza nnyo kuba lunkuzizza ne lunyamba n'okulaga maama wange n'abaana bange nti mbaagala nnyo ekitenkanika. Weewaawo President wanjiseba abantu bano basonko for the first time kubanga gwe muntu gwensoso okukyaza wano mbadde njagala twecce nkimanyi oli bize nnyo abantu bangi bakulinze naye mbadde nsaba otuweyo kadda kati omwana guno Mr. Ambo yali ayagala okudaabiriza temwateesa ku ngeri bantu baali bagukolerako nabaguli kumpi bwe bagenda kudda oba balina kweyiiyanga bo mu mwezi gw'okusatu abakolera ku mwalo ogwo batuwandikira ebbaluwa ng'aba Federation of Uganda fuba tukole workers and vendors bakolera okwo ku mwala batuwandikira ebbaluwa nga beemulugunya olw'enteekateeka gye baali bawulirako nti omwala gugenda ku developingibwa ne tubaddamu ne tubagamba tubadde tetukimanyiiko naye katuwandiikira abavunaanyizibwa batutegeeze bwe kineesanga nga bwe kityo bwe kiri tugenda kutuula ne developer ya Miss Kigundu ne ministry eya Kampala wamu ne government eya wakati n'abazimba omwala Bank of Uganda kuba ayita World Bank ayita mu Bank of Uganda tulabe tuyinza kuteekawo embeera eyaggwa omusuubuzi waffe okufuna obwenkanya osigale ng'okyakola ate nga n'omwala nagwo gukoleddwa bwe kinaba oba si kyo ife ng'abasuubuzi tetuyina maka katuweebwe omukisa okwedevelopingira omwala guno bwetyo bwe twateesa bwetyo ebbaluwa gye twabawandiikira era immediate bwe twamala okubaddamu ne tuddira gye baatuwandiikira abafu batukole workers and vendors ne tuddira n'eyaffe gye twabaddamu ne tuzaataakingako ku bbaluwa ku institutions ezo ze mbadde njogerako emabega babawandiikira batuwandiikira ne mubiki yali egamba nti mukama waffe nga pulezidenti w'abasuubuzi tufunye okwennyamira nti omwala guno gwagabiddwa mu butali bwenkanya ekyokubiri ife abakolera ku mwala kuno tugenda kuddawa era bakopingako ne palamenti nzijukidde kubanga palamenti nabo bwe yabaddamu ate naffe era yatuwandiikira mukyala Anita Amonge kati abantu abo nga bagamba akagambo kesobola kwerabira mwalimu ebigambo bibiri ekisooka bagamba nti tetwatta bantu ife tetwasobya Katonda okukolera ku mwala naye naffe nga bwe tuli abamu twalina mu maduuka embeera netukuba okutukulugusa okututeeka ku mwala oyo yalifuba tukole workers and vendors kyatukwatako nnyo ekyokubiri naga nti bwe gunaazimbibwa mu bumenyi bw'amateeka oliba otadde tofaali ddene ku kuzimbibwa kw'omwala guno era mulifuna ekikolimo bwe muto muliba mwegasse mu buli bw'enguzi obugenda maaso kubanga mugabye omwala nga temugoberedde kyatukwatako nnyo ne tuwandiikira palamenti ne tuwandiikira bonna twabawandiikira ebbaluwa tuzirina era mukama wange munaabo mpadde omukisa enkyanja kudda nazo zonna nzirage baluwa ku baluwa okuviira ddala mwezi gw'okusatu nga tuli mu kutolontoka ku nsonga za mwala ne pulezidenti twamuwandiikira kakati abantu abo ne tubagumya tubaga mubeere ku mwala bwe guli bakugenda okuzimbibwa tuliraba enteekateeka bannange tebagoberera naye palamenti yafaayo nnyo kubanga speaker palamenti yagezaako n'okutuyita ne tubanyonyolera ebyali mu bbaluwa ne tubagamba leka wabeewo obwenkanya ekisooka abantu bano tulabe we lubanaalaga ekyokubiri abantu bafe ab'amaduuka kubanga olaba amazzi gabadde gabimba nga gayina we gayita ate enteekateeka bwe naaba egenda mu maaso gagenda kukola gatya bulungi nnyo ne tubagamba ekyokusatu nti si kweyagaliza naye we are traders naffe katuweebwe omwala guno tugudevelopinge ng'abasuubuzi tufune amaka gaffe nakyo twakiteekamu ekyokuna nga tubasaba nti nga tebannaba kuwa muntu yenna developer basooke batuyite tutule ku lukiiko olwo kubanga tuli bannayuganda b'omusolo abakulembeze b'abasuubuzi ate nga obusuubuzi docket nene oba fraternity nene contributing ekinene kuba ffe tutwala abantu 3 million eggwanga limu
Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola Art for Charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe. Mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku nnamba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Abantu emiliyoni 5 plus. Kati kitegeeza nti obusuubuzi busigala nga bwankizo. Ne tubagamba n'ekyokutaano twatesa bingi. Naye amazima ga Katonda mugo waliwo ministries ezatuddamu, twebaza minisitule ya Kampala yatuddamu. Ye n'atutegeeza nti bye tusabye byonna byali birungi okugoberera. Naye akaseera we tusabidde katono tutuuse leeti olwedde omwala nga baguwadda developer. N'atwakingirako ebbaluwa ya president n'atuterako n'ebbaluwa eyiye minisita wa Kampala n'atugamba she's sorry. Ne tuddamu ne tubagamba no bwe kibanga bwe kityo bwe kiri era kibadde kyetaagisa naffe abakulembeze b'abasuubuzi mu nteekateeka eno tubeeko contribution gye tukola. N'agamba nti abo teyatuddamu naye twafuna olukiiko naye minisita wa Kampala. Ye n'atugamba essaawa yonna bwana bafunye omukisa bajja tuyita batugatteko. Lord Mayor teyatuddamu, Idi teyatuddamu, Deputy Mayor teyatuddamu, bonna tebatuddamu. Naye ng'ebyo twabikola ffe nga ffe twakola ogwaffe nga ba leaders bafuta ku nsonga z'ebyobusuubuzi. Simba wakati waliwo obudde wogamba nti wasaba abantu abo babawe omukisa mwe developingira omwalo ogwo nammwe mufune ewaka ng'abasuubuzi. Mwagala kusula mwala kikyotegeeza? Kyentegeeza nti buli wetubeera n'amaka gaffe ekizimbe nga bw'olaba FUFA, Federation of Uganda Football Associations, we baba batuukira weewaawo kuliko amaduuka abantu ge bakoleramu, naye mukubako offices ezaba eyo bayina offices zaabwe era bagamba genda kufufa naye kati nga bw'ŋŋambi wano nti entity ennene y'ebyobusuubuzi gwe kennyini nonga nti entity ennene econtributinga kinene ku budget y'eggwanga n'ebirala. Kati bwe nkubuuza amaka gaffe ag'abasuubuzi oŋŋamba galiwa? Kugamba bufunze ku mwalo ogwo waggulu waagwo gwe abadde atagoberera nsonga zino baagala kuzimbako bizimbe nga amazzi gayita wansi naye nga waggulu waliyo ebizimbe ebikizanga n'enkufuuwa weewaawo. Kubanga oli musomesa ddala otegeera mangu nti tetwasaba mwalo ogwo nti gabeera amaka gaffe nga mutusula, naye twali tugamba kwe kuba kubeera oluvannyuma nga tumaze okudevelopinga omwala wansi waggulu tuteekengayo offices abasuubuzi kwe basangibwa alemereddwa gy'ayinza okujja, abasajja bongeza amaduuka mu bumenyi bw'amateeka buli kadde na buli kiseera, abantu ne baddanga mu byalo. Ku mulundi guno gwokka nga tugamba kano kabeera akakisa ke tusobola okubanga awe alemereddwa eri asobola okujja wano nga ne renti ali wano nga musaamusaamu nakyo twali tukitaddemu naye ne tutafuna mukisa ogwo. Era tetwawulira mutima mubi kubanga ffe nga bakulembeze b'abasuubuzi abantu batandika n'okutugamba mulaka munyina omutima mubi ku mugagga developer Mr. Miss Kigundu. No, tetwamuyinako mutawaana gonna era n'essaawa eno naye tugamba twakoseddwa ng'abasuubuzi twetaaga okwo naffe okufuna rights zaffe kubanga tuli mu ggwanga lyaffe Uganda. Tulabye abantu bangi nnyo abaze baliyirirwa. John Kabanda president wa FUTA nalina company marketing agency era nange mu bayimbi nga ndiringirayo ne tufuna ekizibu kya COVID ne tuka kusawayo okuliyirirwa nendaba kuba promoters n'abayimbi nga nabo bayiririrwa nga bayambibwa. Ife twazza musango ki mu ggwanga lino abasasula omusolo lwaki tetuyambibwa? Waliwo wokonye president noga nti mu bantu mwawandiikira ebbaluwa mwe mwali ne Road Mayor Elias Lukwago. Yes. Era noga nti naye teyaddamu. Naye teyatuddamu ku nsonga eno. Olutalo luno tulabye nga Elias Lukwago abadde aluvaayo nnyo okululwana. Tugambe nti alwanisa ngalo zitaliko njala. Tumwebaza Road Mayor olw'okuba avuddeyo n'alubaamu. Ne mu bbaluwa gye twamuwandiikira
koyo kojjanga bawankima sobola muwayiriza teyatuddamu neji yerabira era ebbaluwa nayo ngenda gireeta wano nayo ngikulage twamuwandikirira ku nsonga z'omwala era teyatuddamu kati nze saagala kubanga eyetema ebigambo njogera bwogezi mazima mu nsonga eno twabawandiikira bonna era nga twagala tukwatagane ku nsonga eno twali tetulwanyisa mu nkola ya mwala kuba naffe ebweru w'eggwanga tubaddeyo tulabye emyala nga waggulu train ziyita waggulu ku myala ebizimbe ebyamaanyi biri waggulu ku mwala tubirabye era twasanyukira enteekateeka naye twali tugamba nti naffe batu including engerere essaawa eno tukyasaba akakiiko ako okatuulako ng'abakulembeze b'abasuubuzi tuwabule nti wano ne wano abasuubuzi baffe bagenda kufiirwa ekyo buli muntu akitegeere yes oluvannyuma lwa bano okuliyirirwa bano bo balina okusasulwa kiriza obagaana Mr. President abantu bwe bajja ku mwala bali bagukolerako ofunze babajjawo lwampaka ewatali bagamba nti kolera wano babakasuka bukasusi boni bagenda mu maaso n'okuzimba bulungi nnyo era tegannabaawo kyekyasooka okubaawo ekyo kyekyasooka okubaawo era bannaffe bakosebwa era amabaluwa era tugayina twagawandiika nga twemulugunya ku lw'abasuubuzi baffe okuba nga tebafunye bwenkanya ku nsonga eno yes tezanga amazzi tegannajja kumaliriza ekyasooka okukolwa ekikolwa ekyasooka okukolwa kwe kugoba abantu abali bakolera ku mwala ku mirimu mu bumenyi bw'amateeka wabi twali tugamba babaweeyoko ku nguudo kale babateeke ku Allen Road babawe evening market babawe ne Sunday market waliwo enteekateeka yaliwo maama Jennifer gye yali aleese eyokuba nti abantu batundira ebintu ku nguudo bawulirwa Sunday yes kikyaliwo ekintu ekyo kikyaliwo kyatandise twebaza prime minister yakitaddemu omutwe ne minister wa Kampala naye era omuntu tasobola kutunda leero ku Sunday ate nalinda Sunday ejja kubanga buli lunaku alya ate abasuubuzi abo bakozesa sente ntono nnyo mitwalo 2 3 abamu tebabawadde ne capital wadde nga tusaba babawe ne ka evening market nga amaduuka gaggadde bo bakole waliwo omuntu ankubidde essimu bwe mugambe nti ngenda kujja wa president kujja koggulire nanga nti Bongo tewandigenzeeyo omusajja oyo alwana nnyo n'amiss Kigundu balina entalo zaabwe tewandizingiddemu naye ebiseera ebisinga MRLive ekifutufula ab'enjawulo nti bwe tuwulira points ngeza ate ffe we tujja tumanye nti kiki ekituufu ekiriwo omwana guno n'enteekateeka eno yabaviirako okwesika n'amiss seeyo kaffe ng'abagagga b'omu Kampala abamu babadde banyigiriza nnyo abantu abaavu kati ate ffe abasuubuzi batuyita abaavu ffe ababafuula ab'amaanyi nga mukyala Nabukeera mukulu Drake Lubega bangi nnyo mukulu Kitandwe n'abalala banyigiriza nnyo abasuubuzi abali mu maduuka kati mu mbeera efaanana bw'etyo batulabanga bathireti batulabanga abalabe baabwe ekitali kituufu kubanga nze nzija kulwa eddembe lyange ng'omusuubuzi nzija embeerewo nsobole okufuna obwenkanya kakati gwe bwe nkugambako oba onyongeza rent mu bumenyi bw'amateeka oba omenya edduuka lyange nga nkugambye nti nsaliraako something like that kubanga bo banyiiga ne bagamba abo tebatuwa kitiibwa which is wrong nze nga Kabanda I'm a businessman nina okwogerako nakulira mu maka nga taata mugamba taata agamba bwemba nga nkoze kino nga olaba tekiteeredde mpabula kati nze siyinza gaana kuwabula naye abantu bano baagaggawala nnyo ne bazimba obwakabaka kati tebabagamba beeyita bannantagambwako tosobola munyega amasannyalaze tukimanyi bulungi nti bagatunda siringi 405 buli unit ewaba abagagga bagitunda 407 kati bwogezako gamba munaye ng'onsedde nga Katonda ayogera bateeka entiisa mu bantu era batukolera n'obukiiko nti ojja n'oyogera ensonga eno abasuubuzi basasulwe bafune obwenkanya akakiiko kaabwe nako ne katuula ne kagaa kati okusobola okumunafuya tukoze tutya oyo omuyaaye oyo omubbi oyo omunanfuusi oyo omwavu ebyo kati nga bayite eyo so tetuyisa mu bagagga maaso oba lugaayu wabula tugezaako ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe ku lw'obulungi bw'obusuubuzi bwaffe oba toyinza kusirika ng'ate waliwo embeera etambula bw'etyo so bano abagambye nti gwe na hali Hajamisi oba Hajamisi muyina embiranye teriiwo nze siina lutalo na mugagga yenna
oba Miss Kigundu oba Nabukera Christine ne sengawe oba Mzee Bosco Mwonge oba Drake Rubega oba Mwami Kitandwe oba ani sirina lugayo lw'empisa mugagga sirina lutalo lwonna siri mugagga naye ndi mwava ine suubi nti ayino nti essaawa yonna nange ngenda shininga oyo awa abalala naffe asobola otuwa oyo akoledde abantu mulabako nga abayimusa naffe asobola otuyimusa ate gwe gwayimusizza kiba kya buli az'amaanyi okukozesa akaanya ako kakwaziseemu obwazisi olwo n'otuntuza buli ali wansi twalaba omukyala eyawaayo epeesa n'oli eyatuuka mu ggulu n'agamba nti bannange empaku tuzzi nga geyeena enkuzi muyitiriddeko obunene zaali ngero zaali mu bayibuli naye nga bw'oziwa obudde zonna zina kye tusobola oziyigiramu kale nno awo nno wenjagala okusabira buli ali eyo abonaabona atannayimirira ku maviivi ge atannayimirira ku bigere bye ali wansi atannayiga ngeri gye batambulamu obutaggwamu maanyi tokyawa Katonda musabe Katonda waabo banene borabira eri n'osiibula mu kyano basembera ye Katondawo ate ffenna yatutuna mu kifaananyi kye waliwo weyayogedde ku kya unity okubanga amasannyalaze bagabasasuza emitwalo 9 kikyabadde otegeeza amasannyalaze emitwalo 9 omuntu alina ettaala 4 mu dduuka omugagga ye ngaakukyajinga buli mwezi nti ojja kumpa emitwalo 9 sokoleke 9.5 sikitegedde abalala nga babajjako buli ruumu boba buli ka unit buli ka ruumu oba ka kioski kali ka kioski mitwalo 9 nga siza renti za masanyalaze siza renti za masanyalaze ate n'otuuka okusasula kasasiro KCC eno gisasula contractor najja nagamba nange njagala Nabugabo Abdiru naye n'omusasula tokoma okwo n'omugagga yennyini nanyini kizimbe najja naye nakujjako sente za kasasiro era ne basasula abantu mu bulumi obutagambika kyova olaba tukola nnyo ng'abasuubuzi naye tubeera baavu nnyo tuba tetufaananika nze sobola kugamba myaka gyange tosobola jimbuza nenjigamba lwaki anti ojja kuwakana ogambe neza buto naye feesi ekulubuka bweti nembanga namukadde feesi ekulubuka bweti nembanga namukadde bizibu kakati mba sisobola kujja wano nombuuza mwami Kabanda oyina emyaka emeka negamba bawa 26 tudduke kati ojja kuŋŋamba nti ate wezza buto oli mukyala bwe batayogera myaka gyabwe bizibu neyesika bwe nemba entalo buli ssaawa kulwana n'abantu abo kubanga buli ssaawa tubeera mu kwennyamira buli ssaawa tubeera mu kukaaba mu kudaaga tetuweebwa kitiibwa ate nga tukola nnyo ne betufudde ab'amaanyi mu ggwanga lino ne baba b'amaanyi nabo tebatuwa kitiibwa kati ne tulabikanga nga basireevu ate nga tuli mu nsi yaffe buli mu business man oba business lady naddala ng'akyakolera mu dduuka awo ffenna tuba bwe tutyo nga tumaliriza ewatali kozesa nnyo olulimi lujjudde ekitala kya bwogi kusalako balabe baffe oba balabe bo oba aba batategeera nsonga z'oyisaawo mutwe badde nsaba okozesa ebigambo ebisembayo banyabo ne basebo abandaba nze neegayirira buli gwe kikwatako naddala ng'ali mu gavumenti eno eya President Museveni kubanga be balina osolite be bakama baffe essaawa zino abakutte ensi eno gwe mulundi gwokka ogusoose abasuubuzi baffe bafune obwenkanya baveeyo basasulwe baliyirirwe kubanga tebayise matabaago ekyokubiri twavaayo dda ne tuwandiika ne tuwabula tetuwakanya nteekateeka ya kuyankulaakulana wabula tugamba nti leka naffe omulundi ogusoose batuyambe yesebo nkowoola kuyambibwa abakazi n'abasajja baddemu essuubi ffe tetwenyigira mu byabufuzi twabirekera abo ababisobola olw'ennaku yaffe gye tuliko olw'obwavu bwaffe bwe tulina nkukakasa bulungi nti kyatuwaliriza okwekuumira mu maduuka gaffe olw'okuba tubadde tetusabiriza buli kadde tubadde tetugwa mu kkubo tusaba guno gubeere omulundi gwokka gavumenti etutunuulire ng'abantu abadde batagirwanyisa eveeyo eyambe ku mukazi n'omusajja abo bendaba ku lwa Katonda n'ensi yange nsigadde nze John Kabanda President wa Federation of Uganda Traders Association Zifuta
ambulera bode tugatta mu byobusuubuzi mu ggwanga lyonna. Bw'omulaba ng'atambula yeeyogeza ng'asamba obukebe nga talina ssaati oba ng'agisibye ku mutwe ng'omuniga tomusekerera. Ebiseera ebisinga biba bizibu bya nsi eno. Amannya Rwimasa Mohamed Kurabongo kuladuna n'ensi yange tugenda kukomawo n'omukulembeze ono twongere okubitemaatema paka ng'ensonga egguse. Tuyinza obutaba na likes miliyoni 10, mitwalo 5 n'endala naye buli view ne like emu ekolera ddala ekitenkanika era egatta enjiri eno ku nkyukakyuka y'ensi yaffe. Mbaagala nnyo mweraba.